crazy. Ebitwe biyamba okuleta masozi na musobola okola emirimu naddala kati nga ffe ebyennyanja abaami muwanike emikono excellence alaba abantu abali ebitebe byennyanja abaami muwanike emikono babiri baliwo abali kuswaddiru abagaa nti nze oluva wano oludde eka kitwe ngoli kuswaddiru sibyamu kiyaye mwogera amazi kati abagamba nti nze ngenza okujja mu sho excellence nze maza kulya kitwe kandidde ekitwe kyange waliko omukono excellence obaluwasaluwanaba n'abakyala bange Excellence ata abakyala balina kulyaki abakyala mwe mulina okulya ebikira ebikira bireeta amabeere abakyala mwekubirekumbugaloa ne musobola okuyonza abaana baffe muli banakazadde bekwanga mwekubire mbugalo manyi jagalanye abakyalaanika emikono abakyala bali kuswaddira abagandi zoluba musho olina okulya kikira bambi ate abakyala bagandi zenyeza okujja musho wano makiridde mpuliddeyo ababadde bambooza nti gwe ng'omukulembeze egwanga olya kaki nze ofcourse ng'omukulembeze egwanga nfiira ku kyawa kati ekisinga okumpomera ekyo pati wakati etabiramu magumba mwebare nnyo mwebare nnyo mwebare nnyo mbagala nnyo